Mwebale kuosa lutabaro ngane bumukose wanulwalo neba zaba fujizi abakulembedwa Airtel. We've got partners and we appreciate the cooperation and partnerships we have, and the lead partner is Airtel and the MD is here. We appreciate you very much, and we urge people to connect to the Airtel network or the K2 Airtel network, which is a sister network to Airtel Uganda. Thank you very much for working with us. Neva zabu yena atukwasirizako mungeri ezenja urumuli na waka wapala mitwago ugepe no HT wa Edward John Kasekani yampa ditu nchayari yu ngamaliliza neva za Katonda akumye kabaka wafe. Nebaza kitaffe omutanda olw'okutukulembera mu mbeera zonna mu myaka gina 28 egyakayita nga tuli enaggalabi Ssaabasajja Kabaka yakuba ekirayiro eky'okutukulembera ng'alondoola ennono n'obuwangwa bwa Buganda, ate jjajjaawe Mugema yamukuutira obutatiirira Buganda naye n'agaba tajja kutiibirira Buganda. Kitaffe tukwebaza olw'obutatiirira nsi yo. Nebaza bakatikkiro mukulu wange mu bwakatikkiro ekitiibwa Joseph Mulwanyi Mulisa omwogerera ali wano. Nebaza bakatikkiro abansooka n'abaami n'abaweereza abatukulembera mu buweereza buno, abaweereza omutanda n'okwagala n'obumalirivu mu myaka gina 28. Neebaza abantu ba Buganda olw'omwoyo gwa Buganda ogutafa, ate neebaza ne Bannayuganda. Bannayuganda tutambula nabo mu mbeera nnyingi, era Munnayuganda owa bulijjo tatulinaako nsonga. Twebaza nnyo Bannayuganda okutambula wamu naffe. Neebaza abatukwatiddeko mu nteekateeka zino zonna, era neebaza abantu bonna abasanyuse okulaba ku mutanda eyo na yayise. Mwe abantu bano abatonotono muli ba mukisa, kubanga ebyafaayo biri wandiika nti Kabaka ng'ajja kuza emyaka 28 abantu ba Lubatu be baakuŋŋaana. Naye mmwe abanneegesa amaaso muligamba nze omu ku abo abaaliyo olowooza ng'olumutambuza buggo nga munyumiza bazzukulu. Temulikoma awo, muligamba nti nga ab'Olubatu Ssaabasajja Kabaka yasiima okutulamusaako. Ayo mutanda yogerako, siima oyogereko eri Obuganda. Ayi Katonda akuuma Kabaka waffe. Mpuliriza omutanda asiima. Uganda
kubiriza mu lukiiko lw'abataka owessaza Bushino Bernardini Mayor wa Masaka abagenyi baffe mwenna. Okay, okubakulisa okutuuka ku lunaku luno olw'ebyafaayo bwakabaka bwaffe. Twebaza omutonzi atuwadde obulamu okutusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa eri abantu baffe. Tusiima nnyo mwenna abakoze bannakyewa okuyimirizaawo obwakabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo ate nga ebyandivuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa. Twebaza bannaffe abali mu masaza ga Kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu. Mwebale nnyo, mwebale mu ddala. Twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu, endwadde naddala siriimu, fistula n'endala. Twebaza n'abatwegasseeko okuvumirira obukulembeze obutagoberera amazima n'amateeka. Tukubiriza nnyo abazadde okugunjula obulungi abaana okubasomesa basobole okuvuganya obulungi mu nsi yaffe ennungi. Tuvumiridde nnyo obutabanguko mu maka awamu n'okusosola abaana abawala mu ngeri ez'enjawulo. Tusiimye ntakeera omulimu omunene ennyo ogukoleddwa abavubuka mu kulwanirira n'okuyimirizaawo Obwakabaka. Twongere okukuuma ennono n'olulimi Oluganda nga tulusomesa abaana n'empisa zaffe. Mu ngeri y'emu tusiima nnyo bassaava ne bannaava awamu n'oluli olulangira olw'omulimu omulungi gwe baakola okuviira ddala ku matikkira okuddaabiriza embiri za Buganda ezisangibwa mu bitundu eby'enjawulo. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa abantu baabwe olw'obulwadde bwa COVID. Twebaza nnyo bannayuganda olw'okugondera endagiriro y'abakugu ku kwewala okukwatibwa COVID era tubasaba
obutabdirira. Tusiima nnyo University ya Makerere. Mbarara ne Bukuru olw'okunoonyereza okukoleddwa ebiyamba okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19. Era tusaba gavumenti okwongera ku mutemwa gw'ensimbi okuyamba banna science kibasobozese okunoonyereza n'okuvumbula eddagala erinaalwanyisa obulwadde buno. Na tujjukira nti okusalawo okuzzaawo Obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako, omwali okwenyigira obutereevu mu kuggyawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana. Ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya Federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri z'abassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe, ate nga kituufu ddala bye byaffe. Tewali kkubo ddala lyonna lye tukutte okuggyako okuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu. Obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino, era nga tumanyi nti zijja kuggwa mu bukakkamu n'omukwano, twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino. Era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuusa obuzima n'obwenkanya mu Uganda yaawe. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutuggya ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe
Buganda teyagalanga kokwe kutula ku bitundu bilala. Buganda teyagalanga kokwe kutula ku bitundu bilala ebya Uganda wadde okugoba banna Uganda abalala. Tuulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo. Era bangi nga bagamba nti evaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tilyogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda, Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabwo ebitasaana kuteekebwako bupakkulizo. Twebazaffe kino n'abaami ba Ssaabasajja okuva mu olw'okututaaza n'amakulu amayitirivu ge mutuwadde. Twebaza ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda olw'obweyamo bwe batuwadde okulwanirira ensonga za Buganda. Njagala nze okwebaza abakozi ba Bankuruze abakoze omulimu omuyitirivu okutwaniriza emiteerwa enkoni. Kansembyeyo okwebaza ennyo abasaka abakulu ab'obusolya naddala abo abavubuka abaakalondebwa okuddukanya emirimu gy'ebika byabwe. Abataka abasinga bakyali bavubuka ate nga bayivu bulungi. Tubasaba okukozesa obuyigirize bwabwe n'obumanyirivu bwe balina ku bintu eby'enjawulo okukubiriza bazzukulu baabwe okukola ennyo n'okunywerera ku nnono. Tubaagaliza obulamu obulungi. Katonda abeere nammwe. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, nsaba osiime buli ali wano ayimirire nga twebaza empologoma olw'obubaka obunyuvu ennyo ennyo. Engalo tezinnamala, twongere engalo. Ayi beene, ku lw'Obuganda bwonna obukuŋŋaanye wano n'obukulabye ku terefayina, Siima tukwebaze nnyo olw'obubaka obunyuvu obwo. Nsaba musembeze
Saba sate kavaka, saba osime, ogabule, obugan. Sera chino saba sate kavaka simie, ageda.
Kama wange kyogeza makula twaite nokano nyanga banabuzi
Wale seki kozi? Anza makula kena wate yon pate yon bumiyo. Keri jenzi kini mulonzi wa bumiyo. Kutu. Nange ngani kante yeju. Atenga maisa wa saji ya kawaka. Apaka la jinyo elabi yevi mkubi yao vya sinzo kusaji kilolo wa hilo. Nange le jinyo kene sukubi. Na yeto ya anzi sajyo. Bata ya mwenaje mwenye walo kusa wa munafe. Nafe ndo numa teba mkusa wa mkwani mkoro. Kukwaba anuwa watu lenge lala. Olio kyo kubangula yo kumaso mochi. Ah, esanyo lya funyenga nayo kumaso mochi, sumaina kumanya. Kubanga pa kati chaulira. Eh. Nange ni mwau nyo kubanga nayo kusaba sajja. Kwebali nyo. Oyo aji gava wake tu mkutuga saba sajja kabaka. Ate yale seyo mmyu. Kura makura. Okulage sanyo obwagazi n'okwenyumiriza mu kabaka. Emyaka n'ana. Aïe, va carrément au background. Mami, Sadia Kabaka, Joe, c'est bon, Joe. Aïe, va carrément au background. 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 Mulia mujoku wangu mwana wekusaba sajia kabaka.
I'm gonna make you mine.
Ai Sabasajja Kabaka Wangala. Ai Katonda Kuma Sabasajja Kabaka.